wabanga bali n'omusango bajjeyo obujulizi obwenkukunala mu kamera kubanga Uganda yagenda mu sisimu ya kamera Uganda yagenda mu sisimu ya kamera kwe balabira abantu security gye tulina ne intelligence network erina obusobozi obukwata omuntu mu kamera ng'abadde atuuzizza abantu okubakubiriza okugenda otema abantu ebiki ebijambi ne tugamba ndi mukulu enanga nga bw'agambye nti twabakutte tulina obujulizi obumala baali mu ndeeba nga tusaba obujulizi oyo buveyo ensi egwemu ennyalwe eryoketekesebwa nnyana ne ssejirinnya ku musango gw'okulya mu nsi olukwe okutemula abantu balyoke bavunaanibwa omusango gw'okuwanikibwa kalabba oba okusibwa amayisi naye olwaleero ebyo nga bigaanye bakyatawaanyizibwa butawaanyizibwa kakati bw'aba afunza emyaka 3-5 ng'okuggyawo ebbula ly'emirimu kugaanye enguzi eringa enguzi obubbi bw'essente z'eggwanga abantu babba ssente z'eggwanga ne zigenda nga tewaliwo okufiibwako batuweeyo ekifaananyi ekiraga nti mu myaka 4-5 egiddako pulezidenti Museveni ne gavumenti bamaze okuteekawo entegeka ekuliyeetinga emirimu miliyoni 5 nti emirimu gye tulaze egikuliyeetingiddwa egirinda abafuluma giri miliyoni 2 kubanga abatafuna mirimu abali emabega bayitirivu n'abajja bati era ono covid yatukwatiddeko singa pulezidenti asse ekitiibwa mufe ba private sectors fe tusobola okuteekawo ebintu ebiyamba okukendeeza ku bbula ly'emirimu ekyokubiri singa asiibula abali mu mirimu abakaddiye abakuze abantu abakuze nga bakoledde gavumenti okumala emyaka mingiko bawummuzibwe bagende bategeke emirimu abantu abo banagenda ne bategeka emirimu ng'abawummuza bajja kuliyeetingira bano abamaze okusoma emirimu Oli ku Newspark Channel twagala okwanirizaako webale kujeekumirako tewerabira okunyiga ka notification bell akaddaako baba kutegeeza buli kye tuba tutaddeyo ku mukutu guno ate naawe atanaba kuba nti no subscribinga kikole kati sigenda kulisaawo olunaku olwaleero tuline mukadde Kasozi Vincent owa Bangafi Uganda Limited ng'omanyi nti tuba naye buli week nga twogera ku current affairs oba ebigenda maaso mu ggwanga n'olunaku olwaleero tukomyewo kansabe mukadde obeere ng'obuuza ku mulabi waffe zaako banaffe mwenna abatulaba ate era nammwe banaffe abatuwulira obuwulizi singa nga baba baddaddeko eddoboozi yamanya n'eddoboozi nze Kasozi owammwe nkomyewo nate era ndi ku mukutu guno okwongera okuboogiwaza oba okubategeeza n'okubatangaaza ebifa mu ggwanga n'eggwanga lino wa gye livudde wa gye liraga n'engeri gye tulaba ne gye tuwulira ng'abakulembeze boogedde oba ng'abantu abatutwala mu ggwanga mu bitongole eby'enjawulo balina bye bafulumizza okubaako ne bye boogera Mukadde Kasozi omukulembeze w'eggwanga yabadde ayogerako eri bannayuganda n'avaayo n'abaako ensonga ez'enjawulo ze yakoonyeeko katutandikire wano yagambye nti tagenda kuddamu kukkiriza kuwa bantu oba kukkiriza bantu kuba nti nno beeyimirirwa mukulembeze w'eggwanga pulezidenti Yoweri Museveni Kaguta bw'aba ayogera ayogera ng'omukulembeze w'eggwanga era ayogera ng'omuntu ow'obuyinza era ayogera ng'omuntu aweebwa ekisanja constitutionally nti amateeka g'eggwanga galaga nti omuntu oluvannyuma lw'emyaka 5 wajjanga kubeerawo okulonda n'okulonda okwo kuva mu constitution ya Uganda era omukulembeze bw'alondebwa akola ebirayiro bw'alayira alayirira mu constitution ya ggwanga n'amateeka agateekawo bbeero gava mu constitution ya ggwanga kakati pulezidenti bw'abaayo n'agamba nti bajja kukkiriza kuwa abantu bbeyi kiba kitegeeza nti etteeka eryo lirina okuvaawo kubanga weeriri erikkiriza abantu okweyimirirwa etteeka bwe baali balisengeka okuyikkiriza abantu okweyimirirwa baasengeka muntu ki asaanidde okweyimirirwa mu bantu abasaanidde okweyimirirwa n'abantu abasa abantu baateekebwamu nga basaanidde okweyimirirwa singa baba bakyanoonyereza obujulizi obumulumiriza nti ddala yatta nga tebunnalabika etteeka limukkiriza okweyimirirwa n'emirala waliwo emisango pulezidenti yabadde ayogera n'ayogera ne ku nguzi ebintu ebimu ebiri mu ggwanga muno ng'endwadde yayogedde ku nguzi n'ayogera security n'ayogera emirimu
Iyo mulwade wa ikyo chafuka kari, chafuka chirwade chinansa, chitavuwa u. Kubanga president chimutuwa lidemiaka kumpi makumi abiri mwitano, nga yogera kunguzi. Ne ya gambi ya chetu wagenda chirwade. Nga yogera kunguzi. Na yogera ku security. Security ya yogera kubulichisire, na security ibande u. Ne security, egota anjizibu ambera. Security, mugwange gwanga weriwanga litiride, chiva chizibu nyo kusanga ange vyo kweri ndabifu. Okujakonga waliwe guwanga ni baga ni Kenya, Rwanda, Sudani, Ziturumbi. Na ya security ya wano, eyo gerera kubanda Uganda. Bulie biba obi bakubanda Uganda. Kutema bijambi ya banda Uganda. Bine biba nde wako ni miaka habidi mumeka, banda Uganda. Obote ne Museveni, obuye kero waliwo, banda Uganda. Okujakonga utalo waliwo, letuwala bati, wali lukua taku security guwanga na amanyo. Nguwe lutalo uwajia kwa President Amin, ya tenga ni President Museveni ya lulimu, ngabavi Tanzania. Na yese chulite ya wano, elimu wa Nancy mwe kunyira. Kutibwa wa Nancy mweveta. Tetuzula angamu mu Tanzania, mu Kongo, diyaze na tamu na Uganda. Osanga wa na Uganda tuweta fika na fika. Bacholi bata baganda, baganda bata bacholi. Banyakole bata. Westani kwa gamba bibira au biafi biaba na Uganda. Nolo ajo security ya wano webanga fefe kana feka tule medo kwe controlling mu security. Waliwe roo kuzibu mu security. Echo kubiri, echimu kubireta in security mkwanga. Obwavu chimu kubirete mbeira yona. Obwavu. Ensiyo naka saiti ila mu obwavu emile mbete muba. Kubanga abantu walero botunulira namba ya bavubuka na abantu betuina mu gwanga nga tebayina mirimu nga president bwe yagambye bazadde bala bebirungi bala abantu abamu abali mu buyinza nga bavubuka batonga bevugira amamotoka ulide bayina mayumba kubanga bali mu buyinza olinga tali mu buyinza abatali mu buyinza bebangi abali mu buyinza bebatononga bali mulungi bo bali mubi. Chile etainza chulito kubanga omuntu akwata omutayimbwa abali na sente. Omuntu akwata ajje mundu ku muntu nagenda be motoka. Omuntu ayagala okola we bintu ebitisa tisa kitundu kubanga ayagala kubba. Nolwekyo okusechulite oba obutali butebenge mu gwanga. Ebimu kubibuleetawo n'ebibuteekawo. Enfuna kasebanga tekuumiddwa bulungi. Ebyenfuna kasabibanga tebiriwo bulungi. Ebyo tetubyewala kubanga bannayuganda baze banji na yebi okola teba kola chii? Tebi emirimu. Toi za gamandi emirimu ogenda creating emirimu. Nga wandu wabalete emirimu mkwanga muba kunyane misole jitidide. Kumanga wogamandu ogenda teka omu limu. Government ya Uganda teina usowezi waba na Uganda mirimu. Teina kumanga tekola. Egenda bawa mirimuchi. Government ya Uganda weba teina mirimu. Teina wegaba mirimu. Feba investor ba Uganda fetu gabe mirimu. Kubanga lwanaronze kugamati mubanga fi agroforestry abantu benkoze saboka obunji banji kumpi ku research ye kibira je dina erikaba kozi 40 na 50 kitegeza nga byo mulimu naye kwanga balita babu mutebenge vunafe byetukola tetujja kusobola kubikola ekwanga balita babu sende ku kawanzi kitegeza nabe tukoze sanze tuba wazija kupata ziba mala ekyo kubiri tosobola gamando ogenda gabe mirimu nga fama ba, investor bagendo teka we mirimu abama kolero abazi shop lights zinezigaddewo ziwuchumi zinakumati nga zigalawo akubo bibise ebisolo kiregeze emirimu ogisanyawo kandi njagala webuze bwaba nga bagaddewo shop light abakozi bameka babadde bakola mu shop light ere emirimu emeke gyafudde kakati bino president wabayogera atwebuzeeko nga banna Uganda tumuwa magazi kubanda abagamba nti abantu abamu abawangala ne president awo mu office si bakozi batambuze Wabema karele na hakunye papula ze mukaga nga president ya muwe chifu. Na hinda manjiviri mbwanga, tama njiviri wansi mubantu. Farandu wababela mubantu, wabawangalide mubantu, wabakozo kufo wansi mubantu nga tukola nabantu. Fetu manye miri muwe jiteko kufa, fetu manjiwe giri, kaka. Fetu manjino burumio. Era fetu soro kulia president yomu, soro guiti lide, gugenda kute mirimu, chitegeza. Ne mirimu wejibande jiteke nduwa over investor. Atene yo nambe genda kwega takubatalina mirimu. Kakati omukulembeze wegwanga okugamba nti ekizibu ky'okuba nti no bannayuganda abasinga tebalina mirimu agenda kukitereeza ky'ogamba awo yabadde atuwuddisa president ayinza okuba yabadde tawuddisa naye naye ayinza okuba alina bwalowooza ng'omuntu naye oyinza okulowooza ekintu ng'omuntu nekitabeerawo kubanga okulowooza okuteekawo okuggyawo ebbula ly'emirimu mu Uganda kitutta emyaka kati 35
Kakati wabanga wabande katuga mendi President Museveni achaa ine subi yoku tufuge miyake mirala satu mwetano. Tichisoboka. Yee. Kakati wabaya fuge miyaka satu mwetano ngokuja we mbulari emiri mkugani. Enguze ringe enguzi. Obubiwe sendeze kuanga abantu bamba sendeze kuanga nizige nangati wali wukufibu wako. Amakole la agajia nevi ntuwe vijie vya andibandevi ongele okusanya we mbulari emiri mumubini semisora abantu bagara wukugazi. Kakati mulira kubo chiri ogendo kuwa tosanya we mirimu. Ngate tuzara, tuwelela, bulichisera abantu bafuruma abayivu. Universities zifurumia, bafurumia mitwalo na mitwalo muli mwaka. Gwetoli na ho plani yonera gandi mazo okulietinge mirimu emilioni biri. Batuweye kifana nye kila gandi mumiaka jinetane jidako. President Museveni ne government bamaze kuteka we ntegeka ekulietinge emirimu milioni mwaka. Mtiabana wana bafuruma. Mtiemirimu njaturazaji ukulietinge duwe jirinda bafuruma. Jiri milioni biri. Kubanga abatafu na mirimu abali ya mabega bayitirivu. Na abajia bachi. Elono COVID ya tukuati mbeko. Kubela nge miaka jine hebili. Ate lana jyotu wafurumiza. Kubanga balabienga baba tikira kusoso media. Musayantifiki baba deba tikira. Nge president chia ino kola fetu wa magezi. Yenyu eleze kufe. Kubanga febuli na tuteka webi ntu webi pia tutu wala kubakozi. Kati atena ama kone lonaba labada nubakoreza abantu abamu kumwachi bobwe wachi. Ntibati wabwa kubanga emisoro jituli mubi ama sanyalazi. Kakato ya kusanga nifabali na kuhuzi shopping center, supermarket mwoku midabana we guanga wawela makumi ana. Nga bako la mbanga fi shopping center. Mugambia nina bako la mbanga fi agroforestry. Ebibila mbina sikata dovo Uganda. Nina bako la mshopping center. Ara nane venko za sana muofisi za mbanga fi company Uganda Limited. Chita geza nzobu nina bako zibenyambie kukugabili mirimu. Na ya singa president ya sechiti wa mufwe ba private sectors fendu sawala kuteka webi ndwebi yambo kendeza kubulari ye mirimu ekyo kubi singa asibula abali mu mirimu abakadiye abakuze abantu abakuze nga bakole the government okumala emyaka mingi ko ba umuzibwe bagende bategeke emirimu abantu abo banagenda ne bategeke emirimu nga ba umuza bajja kuliyetingira bana abamaze okusoma emirimu. Chitengeza ntuo mundu singabade mgavumendi, ngabade mgavumendi ya visanja bibiri, ngabade minister na chakoze kwa biyakoze, andi ndi. Mbagende ya tekeke famu, atekeke factory, atekeke manduka, banabana bafabata inamirimu, abo banja kubaba bawe mirimu. Kubanga banababa demu muhinza, bafunye capital, bayonde kumusimbi kwe kwanga nebagufuna, bagende batekeke babeko biyakula. Chidja kuyama, singa president ya magezi ganga angatuwala, negamu yambo kendeza kwa babamu nilanyi, ngatete bachi akola. Nibagama ati haba gendewa umuli. Abandu meyafana veru uweru. Tuwayo gila kubiru uweru juzi kukaino tafide. Ti abandu meyafana veru uweru. Ababa ndaba charimo bacha amuliko. Nga bakuze. Miaka nsangu kaga mwetano. Bagende batengeke bagabida abantu abalale michi. Kati abana bafeba noba miaka asatu mwetano. Anana mwetano. Atena boba ingire mu system. Chena kugama ati waliwo NRM uweru ne NRM Uganda. NRM Uganda ye NRM ye abana abavubusi. Nupu ye yarero. FDC ye FDC ye abantu abavubusi. Kati ya yorijimu bategelela kulevi. Singana teka mwa abantu bategelela kulevi. Baja kufuganya. Batukua kulaba ande guanga lino li surprising amu mfuna. So ulo genda mazo kulietingira banda Uganda imimu. Na yewe tunasika langa tunoza. Tu mundu ya vera wapa manenti sekuritari. Emiaka kumineta anejiise nekati ya alimu. Agendo musikira taja kufuna mulimu. Echo kubiri noyo tuba tumufiridwa. Tebakulieti nga mirimu bavira bava mu buyinzanga bakadiye ekivako tebagaba mirimu kubanga baba tebacha asobola kutegeka kugenda maso. Ekidake gwanga lifirizibwe mirundi ejiwira kecho kusa. President Museveni yandi badakiriza fa abaina bitu ekolera. Natuwa kusendeze gwanga. Mu budget ya gwanga ne bateeka mu senti. Ne bagama ni senda zino tuzizandewo trillions zibwezi. Aba abaina bye bakolanga bali ku private sector nga babanga. Barabibwe bye bakola bawewe sente bagaziye mirimu ejo bajja kuba bakulietingira bana Uganda emirimu. Sente zino nga baziba wola baba wabuyi. Sente zino basobola zitu waba sobola zitu wola. Kubanga naba zitu wala ne bazibba tezidda. Atenga tebayina bye bagenze kukola. Singanze basobola okugamba mwami kasozi tukuwando obuwumbi bwa sente butaano. Gendo kule square ya miles isatu otekeko project ya forestry. Olowooza ngenda kozesa abantu bameka. Na yezo sende zijia kola olo langu buli miaka etano jijia kuba jinaba ntu vezikoze saa. Kubanga ene nimire kolu wako buli mwaka. Echibira mwajiba nga chakuba we miaka atano. Njia kuba ninaba ntu venda jamu saturation uruwe mirimi. Habasomye forestry. Habasomye agriculture. Naba nalaba runzi.
tujja kubanga tubatoddeko nga tubawadde emirimu. Ekyokubiri ne tugaggawaza n'ebitundu. Ekyokusatu ne tukuuma obutonde bw'ensi. Ekyokuna ne tufulumya product kubanga mu miti gyaffe muvaamu Bollywood, muvaamu plywood, muvaamu amazzi agakola eddagala, muvaamu agakola vanisi n'ebirala. Gisereka. Giyamba okufumba emigaati bakers. Kiragaza nti tuba tukoze omulimu munene nnyo. Naye olwaleero ssente baziwa abantu. Newesanga nga gavumenti enoonya sente mwezaalaga nga tekyasobola kuzuula sente wezaakolaki wezaalaga tuba tukuba omulanga. Pulezidenti Museveni bw'aba wakendeza bbula lya mirimu addeyo ku private sector abantu abalina bye bakola babongeremu amaanyi bakwate abantu abalina amakolero babongeremu amaanyi bakwate ffe abali mu agriculture batuwa amaanyi bakwate abali mu bulunzi babawa amaanyi bakwate abali mu bizinesi bano abatuusa ebintu babawa amaanyi omusolo bagusaleko. Balumirirwe bannayuganda ojja kulaba ng'embeera y'eggwanga etambudde era ejja kuba bulungi. Tweyanza nnyo mukadde kasozi katudde ku nsonga y'omubaka Honorable Allan Ssewanyana kw'ossa ne Muhammad Ssegirinya. Bano baddamu ne baleetebwa mu kkooti. Tetwayogera ku ngeri Ssegirinya gye yaddamu n'akwatibwamu. Kkooti ng'ebatadde engeri gye baddamu ne babakwatamu. Ate babasomera emisango ne babagattako omusango gw'obutemu. Ensonga eyo tujogerako ki? Ebigambo byokwata abantu mu Uganda era ebintu ebireeta obuntu obutabanguko n'obutassa kitiibwa mu mateeka biva ku nsonga ng'ezo. Ate ebiwagirwa pulezidenti w'eggwanga. Kubanga pulezidenti w'eggwanga bagambye tujja kukkiriza abantu kweyimirirwa naye ng'etteeka mu constitution y'eggwanga mu ekirindi abantu babukkiriza okubeeyimirirwa kijja kuba kikontana na ddembe ly'obuntu. Naye tulowooza nti omuntu bw'oba omututte mu maaso g'omulamuzi ng'okuŋŋaanyiza obujulizi omulamuzi n'atunuulira obujulizi bw'okuŋŋaanyiza n'abukubamu ebituli n'amuta tekyandibadde kyabwenkanya kuddamu mukwata. Kubanga sikkiriza nti Ssewanyana ne Ssegirinya balina obusobozi bwe ssente ezaagula omulamuzi. Omulamuzi mulamuzi wa ggwanga era Pulezidenti Museveni yalonda abalamuzi. Kakati bw'aba yalonze omulamuzi, omulamuzi n'atunula mu mateeka mwe baleetedde omuntu n'alaba nti etteeka likkiriza omuntu ono okumweyimirira n'amuta. Gwata gwatadde n'omukwata oba okubye kituli mu kiwakola. Kakati wano kyenva tuwa amagezi nti embeera eggwanga lino bwe linaaba linaagenda mu maaso n'okussa ekitiibwa mu mateeka tuleme kusanyusa bantu olw'okukosa amateeka. Kubanga waliwo okola ekintu ng'osanyusa bantu ndi abantu abatemu ebijambiya bwe bataawulire nti tulina be tukunya. Ekitundu ekyo kijja kulowooza nti gavumenti erina omukono mukutta abantu. Kakati tulina okubaako ne betunyweza tulage eggwanga lino nti waliwo abantu abavunaanibwa. Kati ne weesanga nti obulamu bw'abamu bukunyiziddwa naye oluusi nga tewali bujulizi bukolaki bubalumiriza. Mu mbeera efaanana bwetu kijja kugenda maaso era eventuali ojja kugenda okutuuka mu maaso eyo ojja kugenda okukakana nga Ssewanyana ne Ssegirinya nga babatadde nga tebalina musango. Kubanga nakyogerako olulala ku pulogulaamu emu. Abagamba nti abantu abo bwe baba nga balina omusango bajjeyo obujulizi obwenkukunala mu kamera. Kubanga Uganda yagenda mu sisimu ya kamera. Uganda yagenda mu sisimu ya kamera kwe balabira abantu. Security gye tulina ne intelligence network erina obusobozi obukwata omuntu mu kamera ng'abadde atuuzizza abantu okubakubiriza okugenda ottema abantu ebiki ebijambi. Ne tugamba ni mukulu Enanga nga bw'agambye nti twabakutte tulina obujulizi obumala baali mu ndeeba. Nga tusaba obujulizi oyo buveeyo ensi egwemu ennyalwe eryoke eteeke Ssewanyana ne Ssegirinya ku musango gw'okulya mu nsi olukwe okutemula abantu balyoke bavunaanibwa omusango gw'okuwanikibwa kalabba oba okusibwa amayisi. Naye olwaleero ebyo nga bigaanye bakyatawaanyizibwa butawaanyizibwa bakyayigganyizibwa buyigganyizibwa kubanga tolina amazima gajja kuggibwayo bagambe nti wano. Naye suspect olwaleero ab'opposition buli lwe boogera ebigambo ebingi ne biyitirira obungi oyinza okwogereramu ekigambo ekireeta obuzibu. Waliwo mwami Ssewanyana Allan Ssewanyana we nalaba akatambi ng'ayogera ku by'okufa kwa Pulezidenti Museveni. Pulezidenti Museveni ye yandibadde afudde. Ekigambo ekyo bw'oba okyogera oteekwa okuba ng'okyogerera mu layini ey'amazima entuufu. Lwaki olowooza nti wandigambye nti Museveni ye yandifudde? Akoze eki? Kubanga okuvuganya n'okuwangula n'okutuula ku bukulembeze tekireetera muntu kufa. Naye Ssewanyana bw'aba ayogera nga politician. Politician oba munnabyabufuzi alina ddembe erimuweebwa ssemateeka okwogera ku mukulembeze. Omukulembeze nga Pulezidenti Museveni ffe nga bannayuganda tulina eddembe erimwogerako nga pulezidenti w'eggwanga mu angoze ez'enjawulo naye obadde oyogera ku kyoli okwomwogere.
Toba ya uvieri no malaga mwogera konga mwoya gara. O wado yogera kuchi. Chiringo wadada wola bandi nduku YouTube wanunga njogera kubie guanga. So wala kugera ku president uwe guanga. Kubanga njogera kubintu ebi kuata ku guanga. Olo nsobolo mwogerako. Atenga mwogerako kwebi ebi mkuatako mkukule embeze. Zero person. Ebi ebi mkuatako nga ye o mungu. Nsobolo bieso nyua. Kubanga na ye mungu. Atenga nsobolo biogerako kubanga na ye mungu na Uganda. Nolo jose doza ndi. Ala nisewanya na inzo kuba. Yali ayogera mkapaste ngombaka wa parliament. Nga ali abuli le guanga. Oba abuli la abantu. Ebi gambebo bi inzo mvirako. Na choo kujiranga kuatidua. Ngaba mvunano musango gobutu. Kubanga nze mungamba antifa. Obo gwani do kufa. Kitegeza butemu. Mungamba antifa. Obo gwani de kufa. Kitegeza butemu. Ne Bible te chikiriza. Tio mtu anagabanga mnenti lak. Anabanga mugambi enti ufudi. Norecho ne Bible. Echogerako. Wabula. Diru wote kwa kufunaniwa. Diru wote atekwa kufunaniwa. Na enze ndoza. President Museveni ni President Gwanga. Ademu kwa kutamu kwa kubigere kusongezi fana na kweziti. Ababana basewanya na babubu kabatu. Egwanga linolicha abeta aga. Nga yewe yeta agiwa mumirembe je yata. Anuwa tano mwetano nkaga. Nkaga mwetano nsaku. Nsaku mwetano chinana. Aho na President Museveni yali matirio yegwanga yeta agiwa. Nolwa leno tuchamweta. Na ababana ulokuwa baka jamu politics inga baiga. Beta agiwa. Baleme kukunyizibwa nga waliwe nsongo. Banga sintufu banga antufu. Weba antufu. Bajeyo bujulizi. Barumirizwe. Kubanga egwanga lijja kuba wayo. Nafe tetuliwe de kukiriza. Tolo kubo liwe opposition yote mulo mtu. Ketuta achaya gara mu Uganda. Elane evi muku betuta inza kukiriza. Kwe kujaye mundu obe jambia. Oto mundu wabuli jo. Nguruwa nisa government. Bobo ya gara kuruwa nisa government. Ngo ine jambia obe mundu. Gendo rumbe state house. Gendo rumba maje. Gendo rumbe police. Na yeto rumba mundu wabuli jo. Kubanga ye talimu uchi. Talimu uhinzo. Obo ina kurumba. Bewetaga. Nemugole kanyaba. Liba ruwanyi. Na wazori mruwanyi. Zabike mipira awangula ya kulaki, awangula ya kumbwa. Kakati mukade katsebye kino, omulabi wange munyonyole ku Bangafi Agroforestry ja ulide Kongo yogerako. Bangafi Agroforestry oluusi sitera nnyo kwagala kujinyonyolera mu current affairs. Kubanga Bangafi is a project. Kampuni ya Bangafi Agroforestry egulira abannayuganda ettaka ne baterako ekibira eky'emiti egyakalituusi n'egirabirira mpaka lwe gituuka ne mufuna musiri. Ettaka tuligula wano mu masekkati ga Buganda tugula ettaka erya mayiro erya ekyapa eky'obwannannyini ku miliyoni 8,888,375 omwo mwe tukolera ssente eziyamba bannayuganda okuwangala ne ssente mpaka lwe balikaddu bw'ogula ettaka lino n'oliteekako ekibira oba osize ssente ez'okubeera empangazi era nabagamba nti eno ye pulojekiti yokka eyeesigibwa olwaleero omuntu gy'ateekamu ssente omwana we ne muzukulu we naziraba nga tewali nkayana. Kubanga kisoka oba ofunye ettaka n'ekyapa kyalyo pulojekiti y'emiti kampuni yegirabirira ng'olambulako bulambuzi ekyokusatu mu Uganda emiti girina akatale akamala. Nolwekyo mbakubira omulanga mwenna abatulaba ku YouTube. Abamanyi Bangafi mu ngeri endala n'abatumanyi nga tusobola okwogera ku by'eggwanga. Mujje mu Bangafi tugule ettaka tutekeko ekibira tukirabirire ku mande oba ku lwokubiri ojja kuba osobola okufuna obugagga. Obunayamba abaana bo ne bazukulu bo ate nawe obunaakuleetera okufa nga weesiima. Tweyanza nnyo mukadde. Obadde ku Newspark Channel, nze Potebo, mubeere bulungi, naye teweerabira kuba nti n'osubscribinga ku YouTube channel yaffe, teweerabira okunyiga ka notification bell, obadde mulabi bulungi, weeraba.